kiremesezo kusimba zake siwa kumante tuliba bina petumba mwaitobu libuengwe na ye elwele okusimba muganda muno asurate yebase akera kugenda kunonya webana kwatira Mwebuli buwe mkubetuulia Mazikusuze Nti omuganda bubi wedi wajoku kwa galobu kulembeze wegwanga Aba mulembezezo mamani Aba singo kumukuba baganda vane Teba kulimba anga Mkwata mungaru Aba mulembezeze bubi wedi Aba singo kumukuba Temuli mumuteso nongu Temuli musoga Temuli mcheri nongu Temuli mumusoga nongu Aba ganda Baku kutaka tibari wa mamusemi Beba mwone plant Ine nimesamezi Mwaze sisali Tereza kamera nchibe Natali nukasa Tereza kamera Aba ganda Baku kutakati Basomera mwa Museveni bakukutana ye tuwe sente tuyambe tuwe sente tulemese Bobi Wine tuwe omusajja omuganda kyagulanyi so balekerera okwagala entebe y'obukulembeze obw'eggwanga ne baagala federo okegera lwaki bakola shortcut katufuna obukulembeze obw'eggwanga omuganda akwalita ni hato ogenda otegeera mu university muno kali program kegwere wano ekitugaana okwata obuyinza bwetusukaano tuyinza okwona ne twegabira federo kiki Bobi Wine azatu yambeko Muganda munamu Muganda munamu Akiririza mkule ya federo Abaganda baata andisendo konkona Ewa mwole kamukama Tuyise Tuyambe Kamukama yaba tuse wa president Mwole kamukama Tuyambe gamba president Tuina plani ya emaliriza Bobi Wine Bakonkone wa mwole Ntiguanise bo Nze Seba na achita Basanja Baganda Bagenda wa Museveni Bakole diru Enere mesa Bobi Wine Abaganda bale mese chagula ni Muganda munawe Yadaza Museveni no Abaganda federe Tumala kwenyeleza Yadiva de federe tadiko kusika mugua Hey Bobi Wine yadiva de federe tadiko kusika mugua Kutekira Tuliku federe Tujisama Museveni Tufisama masikini Ruachi tusabiliza Museveni Ruachi tukua atakana ne Bobi Wine Ne tukua